Aha, nange lelo bimpeddeko. Bano bannankyukakyuka, abaana ba People Power, abaana ba Kyagulanyi, Egye Lya Kyagulanyi bwe litagoba teridda. Ate bali luno anti batandise genda byalo ku byalo, nnyumba ku nnyumba nga balaalika bassentebe n'abantu abo abaganya okwegatta ku struggle, abaganya okwegatta ku national platform, abaganya okuvaayo okugoba Gen. Museveni mu Uganda nti singa olutalo lutandika, singa okalakasa kutandika ne bagaana okwetabamu bajja kajjuutuka. Era nti abo bonna bassentebe b'ebyalo abaganya okwegatta ku national platform, abanajja okwesimbawo nga tebali ku kaadi ya national platform, oba abanajja okusaba okubawagira nga tebali nga si ba national platform, tekabatanda ne batandika okutambula mu byalo nga banoonya bassentebe b'ebyalo kuba banatera okulonda, bajja kubagoba embooko era bajja kubagaana okufuuka bassentebe kubanga tebagwanidde. Bano bagamba obukulembeze bwonna ku byalo gye butandikira, abakulembeze balina kuba ba national platform, so tebalina kuba ba kibiina kirala kyonna. Kati kankulage ttiimu ya Kyagulanyi Center mu Robert Bobi banna People Power nga bali mu byalo eby'enjawulo bagenda balaalika ensi n'okubazuukusa nti tulina okwekalakasa okuggyako Museveni era ffenna tulina kuba mu People Power. Bw'oba toli mu People Power then gwegende wa Museveni obeene Museveni wo, ekinaddiro n'okiraba nereka abaana bayitewo balumbe. Kale njagala tulabe ebigambo bino okuva mu soja oba mu basoja ba national platform bali ku ground. Sebo chairman omukisa gw'olina nze kiwanuka kuba kati ensonga ze nakyo kwanza olina bazeebuuza ku nze. Omukisa gw'olina nze okujja okwogerako n'abantu okuli omukisa kwegatta ku NUP. Bonna batewegase ku NUP nze nja kutunuzaamu omudumu. Tuli mu nteekateeka za kutereeza ggwanga lyaffe. Nga tutandikira ddala ku bukulembeze obusookerwako. Nze neewaddeyo mu maanyi gange amatonotono ne mu busobozi bwange okujja okusiguukulula bassentebe bonna abatakiririza mu nkyukakyuka. Onooba ogaanye okutwegatta kutujja kujja ate tujja kukujjawo. Tukaddemu. Pray it again. Sebo chairman omukisa gw'olina nze kiwanuka kuba kati ensonga ze nakyo kwanza olina bazeebuuza ku nze. Omukisa gw'olina nze okujja okwogerako n'abantu okuli omukisa kwegatta ku NUP. Bonna batewegase ku NUP nze nja kutunuzaamu omudumu. Tuli mu nteekateeka za kutereeza ggwanga lyaffe. Nga tutandikira ddala ku bukulembeze obusookerwako. Nze neewaddeyo mu maanyi gange amatonotono ne mu busobozi bwange okujja okusiguukulula bassentebe bonna abatakiririza mu nkyukakyuka. Onooba ogaanye okutwegatta kutujja kujja ate tujja kukujjawo. Ebigambo mubiwulidde ndowooza byebyo lye bayita Egye Lya People Power bali ku ground kyalo ku kyalo. Abachairman ab'emamaaza abawoza mbu ate simanya ffe tuli ba NRM, simanya ffe tujja kuwagira NRM, simanya ffe tuli ba People Power. Esaawa okubafufugaza bonna bafume bagende Museveni waabwe, tuteekewo bachairman bassentebe aba national platform, abassentebe aba People Power, bassentebe abanayimirirawo ku lw'abantu abo abanakkiriziganya n'ebigendererwa eby'omukulembeze Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine. Era ng'eno y'essaawa kano ke kadde okulaba ng'ekyo kituukirira. Ajjukira nti abassentebe banaatera okulondebwa abo ab'oku byalo ate nga abo bakola kinene nnyo mu bukulembeze bw'eggwanga. Singa bonna oba balina ground eyo yonna ng'ogiyina anti kabaka weddemu. Mwami Museveni abajja agezaako kwagala okubba naye ng'ate wamusookayo dda. N'olwekyo tulina bonna okuba nga tubafuna nga tubateeka mu ttaano nga tubanyweza bulungi. Tumanyi nti obukulembeze bonna okuva ku grassroot wansi bwa People Power bonna abaliko ba People Power bannankyukakyuka alwa abantu abadde balemeddeko ebbanga eddene nga bagootaanya enteekateeka nga baddamu kuwoza ate tulina Museveni ate biki ate nga n'abantu bali kirala. So ekaweefu baaliwo kuzo okusaba muli munnansi
buli omu gy'ali azuukuke ave mu tulo ave mu katemba tusobole okutereeza tusobole okununula eggwanga lyaffe. Ffe tulina bannaye okwenunulira ensi eno, ffe tulina okwenunulira ggwanga lino. Tewaliyo mulala ajja tununulira ggwanga Uganda okuggyako ffe bannannyinimu abazaaliddwa wano, abaana abaawano, ffe tujja okulyenunulira eggwanga lino. Era ebigambo bino bisufu, binyuma, bisaana ebigambo bino okutambuza kubanga bya muwendo. Tulina kati okwogera reality, tulina okwogera alaali nga bantu tubabuulira ddala ebya ddala so si kwenya. Tugenda okutuuka ku ntikko y'olutalo luno tuwangule. Sooka owulire ggwe. Hello. Sebo chairman, omukisa gw'olina nze kiwanuka kuba kati ensonga z'ennakyo gwanze olina bazeebuuza ku nze. Omukisa gw'olina nze okujja okwogerako n'abantu okuli omukisa kwegatta ku NUP. Onaaba teweegase ku NUP nze nja kutunuzaamu omudumu. Tuli mu nteekateeka za kutereeza ggwanga lyaffe. Batutandikira ddala ku bukulembeze obusookerwako. Nze neewaddeyo mu maanyi gange amatonotono ne mu busobozi bwange okujja okusiguukulula bassentebe bonna abatakiririza mu nkyukakyuka. Onooba ogaanye okutwegatta kutujja kujja ate tujja kukugyawo. Bw'onooba ogaanye tujja kwetuukira. Aye tujja kutuukira wo. Mulina okwegatta ku national platform, mulina okwegatta ku people power, mulina okwegatta ku NUP, mulina okwegatta ne bannayuganda abalumirirwa abanyigirizibwa. Tujja okusobola okununula eggwanga, tujja okusobola okugoba bano abasajja abatuviire eggwanga lyaffe liddemu lyeyagale, eggwanga lyaffe liddemu litinte. Bino nno President Kyagulanyi yatugamba nti buli omu beera Kyagulanyi buli gy'obeera, buli wootuuka beera Kyagulanyi, buli wootuuka beera Kyagulanyi, buli wootuuka beera Kyagulanyi. Kati kye tuliko ne bano kye baliko nti bwe mba wano nga ndi Kyagulanyi naawe alaba no beyo n'oba Kyagulanyi, n'awulira n'aba Kyagulanyi, ffenna ne tuba ba Kyagulanyi. Mwami Museveni taba talina kyatugamba. Kati tulina okwongera abantu bateekamu nti okununula Uganda si bya muniino, tulina kubyenyigiramu ffenna wamu. Oba oli ssentebe, oba oli kansala, oba oli MP, oba oli chairman, oba oli ki, olina okwetaba mu lutabaalo luno. Oyagala toyagala olina okulwetabamu tusobole okununula eggwanga Uganda, tusobole okununula ensi yaffe, tusobole okufuna ku nsi ennungi, ensi ennuŋŋamu, ensi gye tuneeyagaliramu ffenna, ensi eneetuwoomera, ensi eneetunyumira, y'ensi Uganda ffenna gye twetaaga, y'ensi yaffe mwe tunaawangaalira, mwe tunaaziikibwa, mwe tugenda okukuliza abaana baffe, mwe bagenda okuzaalira bazzukulu baffe. Eno ensi tulina okugirwanirira ate nga ffe tulina okulwana. Wabwe nkubamu byempitamu leero mu Uganda olw'okuba eri bweti. Olaba nze mmenyeka bwenti naye ate abaana bange bo bagenda kuba batya. Kati tulina okwanguyanguyako ensi etereere, tutereereze abaana baffe bafune we baliwangaalira, bafune we balibeera nga wanyuma era nga wasaanidde. Ffe tulina okikola ffe ffennyini ffe abaliwo leero. Abaana basaanye nga biteredde olwo tweyagalire mu ggwanga lino Uganda. Obugambo buno bunyuma, gwe abali tunabbuulirako sooka obuwulirize wano. Sebo chairman, omukisa gw'olina nze kiwanuka kuba kati ensonga z'ennakyo gwanze olina bazeebuuza ku nze. Omukisa gw'olina nze okujja okwogerako n'abantu okuli omukisa kwegatta ku NUP. Onaaba teweegase ku NUP nze nja kutunuzaamu omudumu. Tuli mu nteekateeka za kutereeza ggwanga lyaffe. Batutandikira ddala ku bukulembeze obusookerwako. Nze neewaddeyo mu maanyi gange amatonotono ne mu busobozi bwange okujja okusiguukulula bassentebe bonna abatakiririza mu nkyukakyuka. Onooba ogaanye okutwegatta kutujja kujja ate tujja kukugyawo. Akiwulidde bw'anaaba agaanye okutwegattako tujja kujja, tujja kutuukira wowe.
ayina okwegatta ku nkyukakyuka bassentebe bonna ab'ebyalo balina kuba ba national platform, balina kuba ba nuupu, balina kuba ba people power, balina kuba bannankyukakyuka lwetugenda okufuna ensi ennungi nga bassentebe bassa kimu naffe kyetussa nga balowooza kimu naffe kirowooza. Uganda begenze tunyumira, Uganda begenze tuwoomera, tuba tugenze kweyagala nga ffe bannansi ate nga manyi kijja kuba one day one time tujja kukirabako in the lifetime nga Uganda eteredde, nga Uganda etuwoomera, nga Uganda etunyumira nga ffe bannansi. Nsaba mbasiibulire wano, tujja kuba tuddamu okubigamba ebigambo. Mwebale kubaako, mwebale kutwagala, naffe tweyama nti tugenda ganoonyanga, tugenda gaffe fettanga byonna gye biri tusobole okutambula n'okumanya mumanye ekituufu exactly ekiri ku ground mu ggwanga Uganda. Omukama abakuume, tujja kuba tuddamu tubitebye. Bataayi mwera.